C5. B goes to C5. Riakashinga check. Kuguwede tetwasobola kuzanya ne tugamba katuddeyo wansi tuzimbe qualifiers tetwazeta baamu ne tuddayo ne tuzimba ne era okuzimba okw'emyaka ebiri bino byebibala byetufunye kyemu inosuubira ku Mengo nti tugenda bawa omupiira omunyuvu twetegese olw'okumala ebbanga eryo lyonna tubadde tufumba era ekijja mu kirinde naye ng'ekikulu mu byonna tusinga kwebaza omukulu w'essomero nti ataddemu amaanyi mu byemizannyo si mupiira gwokka ne mu byemizannyo byonna ataddemu amaanyi. In the national team, please do your best. To the administrators, make sure you bring us the right students. There will be screening. I want to assure you that some of you who were supposed to be drawn have been removed because of using non-bona fide players, and we are not going to stop there. Even we are screening more, even on the day of starting games, we will screen more. So we encourage administrators to make sure that you bring bona fide players. This